Alo. Ssebo, gyebaleko. Kale, naawe gyebaleko. Kakati ono njogerako ne taata Kimbowa? Essebo, yenze. Kakati ssebo, nze bampita Meremenya, taata. Meremenya ono woku TikTok? Yenze Meremenya, ssebo. Mbadde nsaba yogeramuko nawe katono. Ati Meremenya, nze tonteekako ebyo ebintu byammwe ebyo ebya TikTok ebyo ng'otawaanya abantu abo bokubirakubira amasimu. Kansubire ebintu by'omuŋŋamba siri ku gundi, sirimu ebyo bintu, sibyagala. Nedda, mukama wange, just nti mbadde nfunyemu obuzibu wano eno. Kasabisaba bya kisiru. Weba mama wange yali anzaala mu buto, mukulu wange yaŋŋamba nti abantu abajjanga okundaba balina obusente bwe bakuŋŋaanyanga nga babuteeka mu kabbo. Kati naŋŋamba kati essaawa zino nina obuzibu, mbadde neetaaga kasente, kati nga mbadde njagala nkweyambiseeko. Asiwola Meremenya, siwola sente munaye. Nedda bambi, saagala kumpola, 'cause mama wange alina ssente zange ezo ze baakuŋŋaanyanga. Essaawa zino nina emyaka 22, naye mbadde njagala onnyambe nkuwe ennamba ya maama wange oyogere naye omugambe ampe ssente zange ezo ze baamuwanga, kuba Ng'okyali muwere. Nga nkyali muto, ze bampanga mu kabbo, bwe kiba kiso. Ah, ebyo Kuba kati wemba nkutunuulira ggwe, oli myaka gye gimu ne maama wange. Maama ali myaka, kale maama olabika omusingako emyaka 10, gwe ng'oli myaka nga 70. Bwe bandaze ekifaananyi kyo, kati ne ndaba nga mujja kukwatagana ne maama wange. Gwe to gwe ssebo. Wangi, ssebo. Ogambye mu buno nenkanaani? Nedda, just mu ndaba yange. Gundi gwe, saagala kumanya, nakubuuliriddewo. Nakubuuliriddewo. Nedda, sooka bandaze ekifaananyi kyo. Kumanya nenkana naye owaawa. Mu kulaba ekifaananyi kyo, nkulabye ng'osinga maama wange emyaka nga 10, kuba alina 60, olabika olina emyaka nga Gwe 70. Toddangamu okummanyiira, kigwagwa gwe. Kitulwa sembive mbiddemu nga contract y'omuwalabu kyanjuluza agamwa kiringa ekikumi kya geyeena, gwonna gutulwa wansakata wansi kyanga gwe bamye visa, gutandika okunsinikira ebinnyo. Olinga amayembe agatakola, olinga lubaala omwenzi, olinga amasaŋŋanzira amalema. Kitulwa bampakidde mu mayirungi na bigigi, kitunula tinatinega ekirinnya kyente shaitani minanari kabushimalla. Wewe funya mudomo yako, wachana nayo. Taata, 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 taata. Saagala Taata, kummanyiira. Sooka ompulirize. Bana, ebyo byonna byonna sooka, ebyo byonna byonna byonvuma bya bwereere. Nze essaawa zino omanyi lwaki nkukubidde essimu, lwaki mbadde neetaaga akasente ako? Tonnambuuza akasente oyagala kaaki. Akasente Tebinkwatako. Sooka owulirize. Akasente ako mbadde njagala okamubanje nfune njagala genda mu show zino ez'abaatuli bulala. Baŋŋambye abaatuli bulala bategese show, balina show ng'ennaku z'omwezi 15, balina ennaku z'omwezi nga 15 omwezi ogw'emmeeyi. Baŋŋambye bali awo Kasana Perfect Pub ebukuya, nga njagala ompa akasente ako maama wange okamubanja akampe. Ne baŋŋamba balina ne show endala ng'ennaku z'omwezi 24, okitegeera, mukama wange? Era ennaku z'omwezi nga 25 ne baŋŋamba bali ku Summer Gardens e Mukono. Walitandikiddeko kyokujja kuŋŋamba ebyeki. Nga akasente ako njagala nkeyambise ŋŋende mu show z'abaatuli bulala. Ogamba nyo obukulu kyewalitandikiddeko noŋŋamba nti oba oyagala kugenda mu show, nsobola okwogera ne Jose oba ne tutuula oba Sibi ne tutuula ne tulaba oba Meremenya tukuwa etiketi, n'otaŋŋamba bintu bya kisirusiru ebyo bitakwatagana ng'amabina. Toddamu kumanyira nawe ebintu bya kisirusiru oba okwata mu show jangu. Naye kati ekikuyombesezza kya, naye kati ekikuyombesezza kya myaka ddala mu byonna ekikuyombesezza? Kuŋŋamba naawe bya myaka mugwagwa gwe, nkukula mugwagwa gwe, oli olangira obukulu wanika olangira obukulu musiru gwe, ariko kuŋŋamba ebintu byekisirusiru tomanyiira mbwa. Ne bannange, oyagadde kuleeta buleesi busungu. Tonsinikira binyolo, toddangamu nokunkubira essimu. Meremenya yako wachoka tako yako.